Ekyabalamuzi essuula ssatu twasomawoko mu mwezi gwali gwakutaano. Naye tugenda kuddawo olwaleero olwa embeera eriwo n'olw'ebiriwo. Tugenda kusoma mu kitabo kya Judges chapter 3 from verse 1 to verse 11. Osobola okusoma chapter yonna naye tugenda kukoma ku verse 11 olw'obudde n'ebirala n'ebirala. Judges chapter 3 from verse 1 to verse 11. Ngenda otugamba ekintu kirugenda okusomako leero, njogera n'abamulembe gwaffe nti guno eno ye time yaffe entuufu. Tuli mu time yaffe entuufu, tuli mu calling yaffe, tuli wakati mu kolo yaffe, tuli ekyo kye tukola kye tulina okukola okusinziira ku byawandiikibwa n'ebirabe nabye tugenda okubanga twogera ku lunaku olwo olwaleero. Naye nga sinagenda wala, njagala kusooka kwebaza bataata baffe oba ne bajjajja baffe abasazeewo okututeerawo ebibegabega ne mutuwabula ne mutusapootinga ne muyimirira naffe ne mutugayidinga mu bintu eby'enjawulo nga mutuwadde obusobozi okukikola, kuba abamu baatya, abalala tebamanyi, baasiruwala wamu ne Museveni. Era ne bye tukola balabira ddala nga tuli balalu. Naye njagala okwebaza mmwe bamaama ne bataata abasooloobyeko mu myaka, abali mu myaka 5, 6, 7, 8 okweyongerayo, bambi nga mututereddewo ebibegabega mu butuufu, nga muwulira nti ffe twandyekwatidde mu nsonga zaffe mu kiseera kino, nga muwulira muli ku saidi yaffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala okwebaza abantu abali mu gavumenti, naye nga muwulira mukooye era nga mukola nnyo okulaba nti eggwanga lyaffe likyuka. Mbeebaza okuva ddala mu kabineeti, okugenda mu bitongole ebikuumaddembe, okugenda buli kanyomero konna konna, ng'oli mu gavumenti ya Museveni naye nga okolerera enkyukakyuka emisana n'ekiro. Weebale nnyo nnyo nnyo. Nammwe bajjajja baffe ne bataata baffe, abazadde baffe okuva ku myaka 5 okudda eri, nga ddala muli ku saidi yaffe, banaye mwebale nnyo, tetuli beerabira. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mutugayidinze, mutugulidde, mutusapootinze, kubanga ffe tetulina kye tulina, naye mutusapootinze mu buli kintu kyonna. Mwebale, mwebale kuba muyimirizaawo struggle eno. Diaspora mwate sibatumidde nami bulami. Diaspora mwebale. Ndabyeko omukulembeze waffe Danny Kawuma aine ekiwandiiko kyakoze ng'akunga diaspora yonna okwetaba mu kwekalakasa okuyambako bannayuganda. So osobola okumunoonyaako okutegeera ebisingawo, okutegeera ebisingawo osobola okunoonyaako abakulu mu diaspora. Musobola okumunoonyaako ku nnamba eno, omukulu Daniel Kawuma, musobola omunoonyako ku nnamba eno ne mumanye ebisingako awo. Senga tuba tukikoze bulungi mu diaspora, ne mukola eddoboozi limu oba ne bwemukola olunaku lumu oba biki simanyi bwe kigenda kubeera. Ngezezaako okusoma ne ndaba flyer, naye tekuli location, tekuli location yagambye worldwide. So ebisingawo ojja kumunoonya ku +1 651 27 86 724. Esembyayo nnya njiddamu eri +1 6 5 1 2 7 8 2 osembyayo nnya. Agambye twetabe mu protest eyokulwanyisa enguzi n'abaana abaasibiddwa abakwatiddwa okwongera okulaga obutali bumativu okwetoloola ensi yonna. Bambi diaspora, mukwatagane, tukwatagane bulungi nnyo, tukikole kubanga ate ffe mu diaspora tusemberedde abantu abafuga ensi eno, abakulu abafuga ensi eno. So bambi wenna ng'olina omulimu
gundi network yiyo bobo ino omulimu fubo okulaba kuba akitaddeyo ndoozanga mwenda omwezi ogujja ogw'omunaana nga mwenda ogw'omunaana so fuba olabe engeri gy'osobola okufuna ofu ku lunaku lwe munaaba mukkaanyizaako bambi mubeereyo mu bungi tupatisipeetinge senga tuba tutuuseeyo nga Museveni tannaba kuvaako kubanga ne kapasiti ne hope weri nti nayo tuyinza okutuukayo ng'avuddeko naye bwe tutuukayo nga waali bambi mukole kyonna ekisoboka aba UK aba US aba Canada aba Netherlands, Germans, wona bambi mukikole South Africa n'abalala mwena oba kyekyagwa mu South Africa oba nayo ku chapter ya NUP South Africa nga mwali b'amaanyi. So mukubireko abakulu baffe mu diaspora bababuulire ebisinga kaawo bw'oba oli mu UK ng'oyagala okumanya kubirako Dr. Kauma omubuuze mukole enteekateeka mutuwe obulango tubulange tulangira bwereere ekya struggle tulangira bwereere tetwagala ssente so bambi tukikole tulabe nga tukwasaganya wamu emikono tubenga ekyo nakyo tukivaamu. Tuyina essanyu honalebo zaake bavuddeyo babawadde bailu leero mbadde mbigoberera naye mbadde bize naye mbigobererako nendaba nga babawadde bail ebisigale njabitegeera luvannyuma kubamba nyina byenkola neno naye ekyo kyekimu ku byentegeddewo. Temwewuunya Museveni yagambye mbu nno tetwekalakaasa tumusisinkane twogere naye biki Museveni yennyini ne Nakalema ne structure zaabwe za NRM bapanze abavubuka be bagenda okusisinkana olw'obunkenke obuli mu State House obuli mu gavumenti kuba n'olwaleero njagala okwebaza abaana ababaddeyo olwaleero ate n'enkya gyetuli buli mbazi gyetukuba mu muti tegusigala kyekimu n'enkya gyetuli ne luli gyetuli kuba tuli mu mulembe gwaffe gyetuli paka era njagala okwebaza abaana babaddeyo bakikoze bulungi nnyo mwebalire ddala n'enkya gyetuli ne luli gyetuli paka gyetuli paka nga tweddize eggwanga lyaffe. Baplaninze ebivubuka bye bagenda okuleeta bagambe batuule bayogere bayise ebiwandiiko babiteke ne mu mawulire nti abavubuka bagenzi bajeno bamwe wenna tubasisinkanye kale mutuule tugenda kukola ku nsonga zammwe mutuule temuddamu kwekalakaasa. Ebivubuka babiteeseteese babawadde ssente abavubuka aba NRM babajjemu NRM ne mu kimuwozi projekiti gye bajje bivubukavubuka abamu babajje mu bodaboda abalala bagenda bajja mu senkyale abalala bagenda bajja mu Seven Hills mu bantu abo abeera enguudo abamu ku bo bazeeyi si Gen Z balimba. So bwe mulaba ebivubuka ebigenda okujja mbuno biri ne mu Seven mbuno bateeseza sibeebo tetubamanyi bakulu baffe ndaba bagamba mumala kufulumya kifaananyi nga mutudde ne Nabu Kenya Dan Kyeyune John Bosco Kibalama Kanatta ne 18 abaabula mutyabule yakiikirira Busoga Ssebugwawo akiikirira Gomba bonna abo gw'olaba kwabo bwe mutuwa ebifaananyi byabo bye munaaba muteeseza nabo bye tujja okukola bwe batugamba nti tukiveeko tujja kivaako twagala nga mutwadde ebifaananyi byabwe ne vidiyo Walukagga yayimba n'agamba nti ekiri atabadde n'eyasigadde kakimutaayiza ani ajjukira oluyimba olwo bannaye mujje tugende twekalakaase omuntu ofiireeyo bakukubireeyo essasi n'ofwa omukazi akola mu URA kyamunaawudde kuva wuwe kukkirirako wansi awo ebuddo
agula ebintu ku dduuka atwalira abaana be balye ne bamukuba essasi mu mutwe. Yali yoosi. Nkiddamu yali yoosi. N'abantu baabakaaba mukaabe mugawulire. Kuba bwe tubagamba nga mulowooza nabawulidde mufuguma. Yali yoosi. Oyo yafiridde mu kwekalakaasa. Ekiri atabadde, no one is safe. Abadde mukozi wa Museveni wa government akola mu URA ate kiri musangawa. Aba abadde mu kwekalakaasa bonna we bali. Simba ezo nno mujja zifuna ku mpaka. Mujja zifuna, mujja bitegeera. Abazze ku kkubo, tewali yafunye kiwundu ku kkubo. Bwabaawo eyakifunye yakifunidde eyo gye bamutute naye bonna balamu, waakiri bonna balamu. Naye ataabibaddemu, atayagala kwekalakaasa, agondera amateeka. Olwaleero balimu woowe woowe yayeyaye woowe woowe yayeyaye. Mujja kiwulira. Ekyo nno nange nkyogezza nnaku naye sina kyakkola. Ne mu nnyumba gajja kukusangayo mpaka lwe munaasituka ne mujja ne mwegatta ku bali ku front line. Njagala mube nga muli kulumbe awo nga mulaba vidiyo eno ate musigale nga mulaba. Bwe tukebera mu bitabo by'okulwanirira eggwanga, oyo abadde ayogera ki? Alina eddoboozi lyonna lyeyagattako ku kulwanirira eggwanga. Njagala okwegayira bannaffe mwenna ab'enkyukakyuka. Mu biseera ebifaanana bwe biti, abantu tubawe ekintu ekyo, tufokasinge ku ekyo, tumanyi bannange. Peji zammwe mwazeekolera, social media handles zammwe, social media platforms zammwe mwazeekolera, yes. Naye bw'obanga tukumanyi ng'ow'enkyukakyuka mukwano, mu kiseera ekifaanana bwe kiti, lwaki otuwa ebintu ebirala? Lwaki topushinga kintu kifaanana bwe kiti? Waliyo omuntu nga ye agamba gundi bw'aba si yakitaddeyo si, nga bw'otakiteekayo takimanya. Waliwo omuntu ali mu nkyukakyuka naye nga tayagala tikyalumbuye era nga tatwala kintu kiyisobola tikyalumbuye. Waliwo omuntu ali mu nkyukakyuka naye nga ye tayagala ASP naye ng'ayagala ggwe, ng'alinda ggwe. Mazima ddala ddala essaawa zino mu biseera ebifaanana bwe biti, oyinza otya okukola vidiyo ng'okola vidiyo etali ku mulamwa guliwo mu ggwanga omulembe guno mu generation yaffe? Nosanga omuntu nga naye waabuukidde ekya pulaani B. Pulaani B oba yeekalakata ne banne biikalakate. Kati bannaaye tumanyi bannaaye pulatifoomu zammwe zammwe kituufu, naye pulatifoomu zammwe ate zaffe zaffe ababagoberera, mukimanye nti zaffe ababagoberera, zammwe kuziteekawo, zaffe kutuweereza. Mazima ddala oyinza otyo ku politics ali e Uganda omuyitirivu? Bannange ensonga ziri e Uganda awo. Nkugambye nasuubiza abantu wano okwongera okutematema State of the Nation Address ya NEMA. Yonna nagiyitamu ne ngiraba, naye olw'okuba supiidi ebyo byasigalawo, bino byasigalawo, waliwo awo obulimba obwazzeemu bwe yazze najja ayogera byonna tetwabikutteko. Politics mungi, lwaki odda mu bintu oli byayogedde? Nawe nojja n'ogamba soko olyo n'ogwagambye noddamu ebyo ku bintu ebiri ewaka, obubbi, obutemu, akabano, bich ettemu, ekibbattaka. Bannange temutukaabya maziga, bannange temutukaabya maziga. Concentrating awantu
waliwo ebintu bye nabadde ndabajjo nga njagala obyaga kunenga ebintu nga bingi binnyo nabadde ku video ya Teacher Lumbuye ye yasoose n'akwata Buganda n'agamba kasooka akwate emmenge eno azibukule payipo zonna ze babadde bazibye n'azizibukula neŋŋamba byonna bino neŋŋamba otyo kuba bulijjo naye mazima ddala tulina Buganda eri wali etuyidde n'ekintu etuuyana eno waliyo ki tukozesa social media zaffe bannanga abantu batutaddemu obwesigwa abantu batutaddemu obwesigi bannange bannange mukikole banekambabuulire mu lyato eryato nga libbira tewaba muwanguzi simanyi oba wali obaddeko mu nnyanja n'olaba ng'eryato libomoseemu ekituli ng'amazzi gayingira tewabaawo muwanguzi mwenna muba mulwana okulaba nga muwona ndabyeko miki eba naye miki wayini tuli mugundi oli mukulanga kivulu kansirike naye bambi sina gwe nnumbye mbasabye busabi bannaye abantu batwesize tubawe ekyo kyennyini kye batusuubiramu ffe twasikira gwe jja kuddaawo oyinza okuddaawo nga teweemanyiwe wenkana owenkyukakyuka ng'olina platifoomu oli munene okusinga bukedde tv oba visioni group combined simanyi visioni wat simanyi xfm simanyi visioni fm mbutekizibwa n'empapula byonna obigatta omuntu ogu n'obikuba wali omuntu omu oli munene okusinga bbs telefina ne cbs combined nebuba temukitegedde mwe mumanyi tukedde ku makya twafunye amawulire g'okukola effujjo ku basibe omuli okuba tokyalinga n'okubasiyaga era ne tukikeererako kye tukedde okutambuza tubadde tuli awo nga semwayi updf biki armed forces nga bafulumya ekiwandiiko nga bagamba kabanoonyereze babivumirira n'ebirala mulaba bannange mutambuze bannange social media y'amaanyi okusinga atirali obudde bugenzo zibanga buli gwe twakedde okukwata entege n'amagulu nga ali mukuyisa statement paramenti yiyo bagigadde bino nga gujjudda mu pulaani b ne Museveni naye avuddeyo ng'agamba ayisiza ekiwandiiko ng'agamba mbuno omanye ekintu kino kyakutte Museveni entege n'amagulu nabagambye Museveni yatomedde mujjukira ebigambo bye nabagambye eggulu yatomedde militarire n'atomera ku international scene owulidde bwali mu kugolola ensobi agezaako okwegiragira yagambye bw'ati mbuno leero afulumiza ekiwandiiko mbusenga okwekalakasa kuno kwabadde genuini nga poliisi yakutegese simanyi yakukkiriza ye yandisoose ku luguudo bwewategeka ogundi okuko tewatugaana okujja mbuno yalibadde atwegatako ng'otwegattako ngaani genda wegatte ku nnyoko bw'oba yagala kufuna gwe weegattako genda weegatte ku nnyoko ye yakuleeta e Uganda genda weegatte ku nnyoko gy'ali ffe totwegattako watambula wano tewatugaana okutambula mu bitambulo byo ne weegatta ne babbi banno bulijjo yeefula alwanyisa enguzi nga ye kabaka w'enguzi mu 50 year master plan bagamba ewaabwe enguzi si musango wabula buli gwe bawadde ekifo akikozese okukulaakulanya abaana be abaliddawo baleme okufa obwavu buli gwe bawa ekifo okubba ssente y'omuwi w'omusolo eyo ye assignment number one otwegattako ngaani genda weegatte ku nnyoko Museveni gwe ŋŋamba genda weegatte ku nnyoko ffe totwegattako ebitwawula naawe bingi infact tetulina kitugatta naawe tewali kitugatta naawe bulijjo olimba abantu mbu olwanyisa nguzi abaana bazze okwekalakasa ku lw'enguzi mu mirembe olwalero ekkomera lyalibadde lijjuddemu ababbi ekkomera lijjuddemu ate abalwanyisa ababbi ku komandizo kale ate oli wano otuleetako ebipale
Museveni tewali kitugatta. Bwoba wiranga wano wakunyiye ng'owulira ogize ngu oyagala kufuna gwe weegattako, genda weegatte ku nnyoko n'ekitaawo. Ffe twesonyiwe. Otegedde? Ate bw'oba ogenda ne famire yo yonna gitwale, weegatte ku nnyoko nabo beegatte ku bajjajjaabwe. Mutwesonyiire ddala. Ago ge maanyi ga bannayuganda w'owulirira bino baatandika ekintu kyabwe nga baagala okwekalakaasa okulwanyisa enguzi ekudda ejjembe mu ggwanga lyattu erya Uganda. Mwami Museveni ekintu kino kyamukuba wala nnyo, n'abuuza nti bwe banaakwata ku nguzi bayinza okundeka waggulu nga nnyimiridde, kubanga akimanyi bulungi nti ye Nani Tamongi be basibukako enguzi mu ggwanga erya Uganda. Okulya enguzi bo tebakiraba nga kizibu mu ggwanga Uganda. Bakimanyi nti bwe balya enguzi baba beegaggawaza famire zaabwe, abaana n'abazzukulu n'abazzukulu. Bannayuganda kasita bakikwatako bamanyi nti akabinja kaabwe konna kali ka nguzi era tekasobola kusigala waggulu nga kayimiridde. Bw'atyo yayungula abampi n'abawanvu n'apangisa amagye amapangisa okuva ebweru w'eggwanga Uganda, omwali be yajja e Sudani, be yajja e Congo ne be yajja mu Kenya, n'abayiwa wano mu ggwanga lyattu erya Uganda bamuyambeko okugumbulula abeekalakaasi bannayuganda abaali balangiridde okwekalakaasa mu mirembe. Era buli wali oyita ku street z'e Kampala nga wajjudde abasajja abaddugavu ng'ensiziiri nga si bannayuganda wabula yali abapangisiza kuva mu mawanga ag'ebweru. Mu ggwanga lyonna abantu bali balangiridde okwekalakaasa olw'okuba nti bannayuganda tukyalimu okutya. Bwe twalaba amagye abangi baasikamuko ne batya, wabula abatonotono abaasiba omutima ne bagamba nti fika tugende ekijje kijje, baakwatibwa abasinga obungi ne gye buli eno bakyali mu makomera. Amawanga mangi ag'abazungu naddala galina demokulaasi gaavaayo ne gakivumirira nnyo, nga gagamba nti abantu abafuddeyo okwekalakaasa mu mirembe bazze bawanisa ebipande byokka tebalina kyakulwanyisa kyonna, n'osooka obayira emmamba ezo zonna zibakube obeera otegeeza ki? Bannayuganda okwekalakaasa mu mirembe obadde olwanagana na mulabe? Enguzi gye bakutteko togirya oba ogirya? Kitegeeza ekikolwa kye wakoze okuggyayo mmamba zibakube, okkiriza lwatu nti oli muli wanguzi. Era bw'atyo Mwami Museveni ne wawulira bino ali mu kusattira ng'asaba busabe Mukama Katonda amuyambe. Bannayuganda tebaddamu ne babikola, kubanga baddamu ne babikola ebyokwekalakaasa tasobola kuba Munnayuganda n'omu ssasi. Era waakubeeyo Munnayuganda n'omu n'amutta, kitegeeza nti olwo oba ayingidde mu lutalo lwatagenda kusobola kuwangula. Ky'ova olaba olwaliro avuddeyo n'asaba abavubuka nti abeegayiridde nnyo bamuyambe bamusisinkane boogera bamubuulire ebizibu byabwe wakirabike nga bigonjoola. Oba si kyekyo, bwaba bategese okwekalakaasa okw'emirembe basabe poliisi ebakkirize naye mwetegefu okubeegattako beekalakaase bonna nga balwanyisa enguzi. Ye kyagamba nti naye tagikkiririzaamu, naye weebuuza oba tagikkiririzaamu baani abalya enguzi era bwe baba bagirya ye yayogerawo ki? Tabamanyi oba abamanyi nga yasirika? Bw'aba abamanyi nga yasirika, kateleke bannayuganda balwanirire eggwanga lyabwe beetegefu okulinunula. Bw'aba yasalawo ng'ajja kulwanirira eggwanga nga lwanyisa enguzi, yandirese bannayuganda bo ne bakitandika naye n'abasapootinga busapootinze n'abagamba amagye tegagenda bakwatako mu makinye paka ku Paalamenti, mubuuze oyo gwe musonzeemu olunwe abannyonnyole lwaki alya enguzi. Wabula olwasonga Mwani Tamongi, Mwami Museveni yajjayo atiira alinaziteeka ku luguudo ng'agamba nti buli analabibwako nga yeekalakaasa bajjamu kuba ssasi ku nnyama. Okwo kwe kuba okukuuma emirembe mu ggwanga? Okwo kuba kulwanyisa nguzi oba kuba kugiwagira ebeerewo? Bannayuganda temussa mukono. Bwe mba musazeewo okulwanirira ekyammwe mubeere bagezi, mumanye nti eggwanga lyammwe mwe mulina oddyenunuulira. Tetuwuliriza bigambo bya mulabe era tagenda tuwanulwana ki gye tulina okulwana okumuggya mu buyinza. Ffe tumanyi bwe tuyinza omukwata ne tulaba nga twetereereza eggwanga lyaffe, kubanga eggwanga baalifuula lyabwe kulyamu buli akutte waakutte akatundu ayagala alyemu. Bali agenda okutuuka okuva mu ggwanga erya Uganda nga tebagirekedde katundu na kamu k'osobola kugamba nti waakiri wano waliwo eky'obugagga ky'eggwanga ekisobola odditwala mu maaso. Ne famire yo yonna gitwale, weegatte ku nnyoko nabo beegatte ku bajjajjaabwe. Mutwesonyiire ddala.
documentary mulimu mutuddemu kati ate yatomedde ogwokubiri nabagambye eggulo batudde mugenda okuwulira transfer mugenda okuwulira demotions mu magye mugenda okuwulira byonna jja kuba mbibaleetera wano eyo nvuddeyo bannayuganda twongere okusituka mwongere okusituka tukyekolere temutya kuyimirira mu mbeera eno gye tuyimiriddemu eringa enzibu naye temutya tugiyimiriremu ebintu bino twali tumanyi waliwo abantu abayitamu eno embeera gye tuyiseemu generation eyo eri mu paramenti eya opposition abaagendanga aba opposition bangi baayita mu bintu bino naye bwe baatuukayo ne bakikyusa ne baba nga tebalwanira ggwanga nga beerwanira individually ne bava ku ekyo ekyabasindikisaayo bamuwanga kivumbi tebaavanga mu makomera mu myaka gyabwe egy'obuvubuka basemujunganda baasibwa mu myaka gyabwe egy'obuvubuka era Uganda nerowooza nti abo beebo bamwijuke mwijuke bamubatya gasi ne beesije abo bonna bagundi bamongi nga bali mu FDC tayebwa baasibwa enkya neggulo naye omulembe ogwaffe gukikole nga kununula ggwanga kununula baana b'abaana b'abaana baffe kubanga bali baakitta baakikyusa bo ne beenunula n'abaana baabwe bonna bagaggawadde nnyo tebakyayagala keyosi tebakyayagala biki ffe gye tukoma okubonaabona bo gye bakoma okukola ki okugaggawala n'okubeerawo abo bansereko bulijjo babadde batubika ekitambala mu bunsereko wa opposition mbu era ayagala atulwanirira era ayagala tweyongere okulwana jjo yasi yangambye now tell me bazze so what they are just wasting time nga n'okukimba akimba bulijjo abagamba mbu tusituke batulwanirira babadde batwebasa bwebasa Gashumba yakolako ekibiina nga bakiyita sisimuka Uganda naye buli eyasisimuka kati mulabewe abo abantu bwe bagamba nti sisimuka baba bategeeza webake bwe bagamba nti tubalwanirira kiba kitegeeza tubabonyaabonya mwena omusaaga kale nga ngenda mu politics njagala okugyawo akantu kano katono John nayogedde ku kabano ngenda biddamu wali akatawuni ke nabadde njogerako bakayita Busowa waliwo akatawuni bakayita Busowa ng'ogende Idudi wewaali omukazi gwe bayita Nakimuli eyali atutte ennyumba gye yali ataddemu wooteeri Nakimuli mumanyi emirambo gye yasuula mu kitundu kyawo Nakimuli eyali alina wooteeri mu katawuni gwe bayita Busowa then nabawonninze ku wooteeri gye bayita Nairobi restaurant oba Nairobi wooteeri mu lulimi lwa fulwekyalo esangibwa Naluwerere n'abanyarwanda ababeeramu mwegendereze ebisigadde katugende mugenda bimanya naye leka nzigyewo kino leero mbadde nyina ebintu bye ntunuulira ntera nnyo okubajjirayo n'okubalaga ebintu bino mu Bayibo ebiri mu revolution ya feeno eya His Excellency Kyagulanyi omuntu wenna ng'obuusabuusa revolution ya His Excellency Kyagulanyi genda mu Bayibuli ojja kulaba nga kuno kuyitibwa kwennyini okw'obwa Katonda era nga tulina okutuusa bwe tuguma ne twetikka omusaalaba tugenda kutuuka gye tulina okutuuka nalabyeko omulalu w'e Makindye waliwo omulalu abeera Makindye naye ng'akolera wano nga ku gundi wano erungu jjaawo opposite bubi awo waakolera naye nga mulalu ne waliwo abaamuwa omulimu buli lwe balaba achievement batuula ne balaba engeri y'okugirinnyirira era bwe yabadde agwa eddalu yagudde eddalu n'agamba mbu byebyo
mwavuma buli muntu, mwavuma buli muntu. Kakati revolution yebalemye ne mudda ku nsi, muli ku nsi gwe mwalese musajja watu, obaba amuletedde mu bupo, obaba amuletedde bamuletedde kunyoko. Bamuletedde kunyoko. Ulira wamma. Bwoba yagala okumanya revolution yaffe eno, eya His Excellency tukulembedde soma Bible. Incident yoyo omwana. Oyo mwana gwe mwatumye ensi. Rosio. Eri mu Bible okimanyi. Okimanyi nti eyo incident eri mu Bible. Tuwaya His Excellency mu Western Uganda. Yonna yabadde mu Bible. Twasooka kulaba Kasiru ng'ayogera. Era ne tukikima mu Bible. Mukijjukira. Nga Kasiru ayogera. Katigenda mu kitabo kya Luke 18. Olunyiriro lwa 3:5 okutuuka ku 4:3 lwe lusembayo. Bayibuli egamba Yesu yali abuulira enjiri ave n'addeno, ava mu bibuga ave n'addeno, avudde entoroka agenze jindi, agenze avudde Kasese agenze jindi, asaze wuyo agenze Ishaka, avudde Ishaka agenze Ntungamo, avudde Ntungamo agenze Isinjiro. Aba ave Isinjiro ajja alubirira kabereberi embalala. Ne wabaawo omusajja eyamuyita nti Yesu omwana wa Dawudi onsaasire. Ebibiina byali bingi nga mulimu engombe za pikipiki, mulimu emmotoka, mulimu enduulu eri ku mabbali g'ekkubo, mulimu biki, mulimu biki. Bayibuli egamba waliwo eyayisaawo eddoboozi n'amugamba waraayi, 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 waraayi. Anti omanyi mugamba mbuno nnyimba nnyo leka nsooke ensomeyo kubanga nja byogera wano obudde nga bugenze. Nja byogera wano mugambe nti nnyimba ka nsooke ensomeyo newankubadde si kye kigambo ky'olunaku lw'olwaleero. Ka nsooke ensomeyo Luka 18 Esule 18 Ilira ku mwana w'omuntu kubanga aliweebwayo mu bamawanga aliduulirwa alijirirwa ekyejo aliwandirwa amalusu balimukuba enkoba balimutta era ku lunaku olwokusatu alizuukira. Nabo ne batategeererawo kw'ebyo n'ekimu. Ekigambo ekyo kyali kibakwekeddwa ne batategeera ebyayogerwa. Awo olwatuuka bwe yali ng'anaatera okutuuka e Yeriko, omuzibe w'amaaso yali ng'atudde ku kkubo ng'asabiriza. Awo bwe yawulira ekibiina nga kiyita n'abuuza nti kiki ekyo, ne bamubuulira nti Yesu Omunazaaleesi ayita. N'ayogera waggulu ng'agamba nti, Yesu omwana wa Dawudi onsaasire. N'abo abaali bakulembedde ne bamuboggolera okusirika. Naye ye ne yeeyongera nnyo okwogera waggulu nti, gwe omwana wa Dawudi onsaasire. Yesu n'ayimirira n'alagira okumuleeta waali. Awo bwe yasembera okumpi n'amubuuza nti, oyagala nkukolere ki? N'agamba nti, Mukama wange, njagala okuzibula. Yesu n'amugamba nti, zibula, okukkiriza kwo kukulokodde. Amangu ago n'azibula n'amugoberera ng'agulumiza Katonda. N'abantu bonna bwe baalaba ne batendereza Katonda. Yali ava Isinjiro n'amugamba Batumayo bwe yali muzire nga yavaako naye ki bwe yawulira. Bayibuli egambye nti nno n'ayita nti Yesu omwana wa Dawudi onsaasire. Omwana yadduka emisinde ng'emmotoka ziyinza omutomera, piki ziyinza omutomera, yadduka emisinde. Njagala bagamba Bayibuli egamba bwe yamusemberera. Yesu n'agamba mpulira omuntu ampita nga waliwo bamugamba nedda togende anaawe leka leka. Yesu n'ayimirira n'amubuuza. Bayibuli egamba
bwe yamusemberera namubuzo yagala chinti njagala pichi pichi Yesu namubuza oyagala chi omulembe gwafe bwe ngamba nti Yesu sigulumiza yize kusenese kumutu usa kumutendera gwa Yesu Yesu yale katu gambi mukole byenkoze atemba wadde n'obuyinza n'amaanyi n'ekisa ekikola ebisinga ku byenkoze Yesu yagamba mujja kukola byenkoze n'okusinga ku byenkoze kuba ye ku nsi yamalako emyaka mitono nga ffe tujirika emyaka mingi n'agamba mwe mukole byenkoze mubisinze nawo oyegulo ebbaluwa ya poliisi ejafulumye bavunana ize kuserensa okuyimirira wakati mu kkubo n'abuuza ku oyo omwana looziyo abafalisaayo bali bavunana Yesu okuyimiriranga mu makubo n'awonya abantu looziyo eyazze e Kampala si looziyo agenda okudda eyisingiro